tegeza nawo yagala kulya kulya mu kulya mu museveni yagala mu museveni aveko negabire sente olazati no anya museveni aveko kadolika yiki anya agenda zikuwa bobi wa ini agenda zikuwa bobi wa ini bwana jaja kufuraka baba toyo mukono gamu nyo mukono gamu wetu ndayagana kugula kanjaka tuvelaiza kasuka azikuwa oli marayo oli mukazi Kati Museveni ngaya ziku olima kati Museveni ngaya ziku chogama olima Bobi Wine ina budget ye gwanga Bobi Wine ye governor wa Uganda yakulia Bank of Uganda Nati go yagala je ate yetajazi ko era kwa president aja kuzimpanga Museveni bwazigaba Museveni takaba sendeze kasajja gwa kaserikali Museveni yagaba sendeza gwanga ne Bobi Wine wanafuka president agenda kuzimpanga president kama Museveni bwazigaba Haka kachemba nimbuza mabaji. Musebe ni mwagala kumujja ko mutya nze just njagalo kuwe. Totubuza gwelinda nga avudde ko. Totulinda. Linda nga avudde ko olyoko yogere wengeje tugenda kumujja ko. Oba tunamuloga na afira mu bulili, oba tunakwe tunekalakasa, oba tunamusindikira talo envako ya Musebe ni toyina kujimanya gwamulinde nga avudde ko. Atenze nkupulira nako kagwa ka UPDF oli wano wagira Musebe ni ngofuna emitwala ana. Rwati muri yangu soba te mwagala sente ali atayagala sente fenachi tubonya abonya twagala sente ali atayagala sente bwato wa majoza agala nnyo yeso kwacho so nokuba omuntu amasase no ziba koba bakuwe mitwala ano musajjo omukulu gosawa zinengeri jyo gramu andi bade kudala ya pray gundi brigade ya bo olimu office oliku tiktok ogana na bajjo bajjo yogera nna kuba tusawa no gwaiza ko wa majje kuba tubanya amatwala angira mulekera okweti ko gubundu kaba Museveni bokawe babafuna munga mwete mwina che mufuna anti olabe chinde se bajjo nyumira che chinde sera sijanga ko kulai ya muti ye nyumira nawe yakate oyakate kujwa nokula bako katika nkuburi ego wa majje naka kabundu koko situla botolete chuka akabundu kaliwa awo ndaba wone mungu ochabona abona nyo ogenda kubona abona weti kechi AK-47 ngabyolwani labalabe babili abembuto gosikale ngo likatono ngo kozimbye nga karade kakwasha ko ngabali bafuwanira Zewa fetu ine ente bitano toyo ke bande bichi njagale gwanga lyange si mugana ah i kare bulira fetu tu te wa majo gagala wagayi bisa ndakumata ina mulimu te wali mtu abera majembo ku mulimu abe ali ku mulimu agenze kokola wayingira majenge nako ekuluma wayingira majengo agenze musara ne waja majenga tebakuwa musara Nadi genze kucheyo ne kucheyo atekati kubati ngenda mu majo. Omanyi bakuwa busente butono. Omanyi bakuwa busente butono. Ha? Omanyi bakuwa busente butono. Kwa maje. Ya alifonsi, ya alifonsi, alifonsi. Anto yakala mazima go wati ko. Oyambara bini fomu, ngabala bafuna munga gobona abona. Na maje go ne chibundu cho. Kale. Obone bone. Abona muzungu wa mama bitegera nti obona abona obona abona bitegera muzungu obona abona abona kulagene wendi sawa zinongende mu video kulage wendi eh ngenda ku video tulage woli babanga toli obona abona obona abona babanga ke mwandi bade mutwega tako nyo ntuba yango kulete nchuka chuka nayo ni ku TikTok ate we flawoleza government Nao chuko wa maje, wa jeko wa msebe ni mwoya galo kuja kwa fuka. Ani nakati ze webanga di nomu omumwa. Webanga nkunga abantu, kwa inakunega teke di mkasiri se. Noga mwa msa januani ila afu nomu sara. Kati mwe, okoze samumwa, kati okoze samumwa, ina lanka chimu kogera kati. Okoze samumwa. Ani kogera zembera jeno, nebo mumono ulikura njibuze mkogera andi jeno. Hadi ze mukogera ndi jeno kwa toli private mwana. Jeno bajjo. Jeno bajjo saluti. Eh kato ino kunkubira saluti because go situro gubundo ova kumati kwa kwemi twalo nka. Kale mukama. Yale kuncha bye. Yenda ku chai zaka. Atongo ba sebo ino slide sigo ya ndesi. Ingini yansubuka yogera sebo. Ama bye. Yale ko bajjo. Kale sebo nayo jebale. Emini mjigenda jitya.
emirimu bagityo ssebo abo baizaaka batumalira obudde bajjo wamma bajjo sawa nkuwulira olinga ettako lya nnyoko neyanza yinginiya olire ekitwe yinginiya nga musembe akyafuga embizi zino lege ekyo ekitwe I'm going to go to the house. Ingini ya amata magago vuma. No mutwe gugo vuma. Vuma buli kimu. Vuma nkula ka wona vuma. Bagoba. Ingini ya vuma. Bagoba wafuka biro bukazi. Byonna byogere chechira le chibulayo. Olinge mana. Etuwe mu de kanji jepo. Wati no chimu chiki mutawa. Asanya niko kogere bitategere kanga nchi japo. Sebo yogera. Ati Isaac alazeo. Isaac akaduse kasajja katwa kamaje. Soko kalete soko okakomyeo. Kasomesa jiro kasomesa sebo. Okusomesa nze kyenyezo mugambako kwe kunywerera ku nsonga emu yokka jamanye nti ye emuyamba jala bantu ina je muongera. Je ino kunywerera ko naye wabula kintu ekimu ekyansobera gwe yansobera bajjo. Toina watufu unywerera nogamba nogamba nti ndi wano kero okero oli wano lalo kero oli wano lalo kero wana chukaddi yakatogere mpula na chukaddi we manye kirungi we manye atenze nzire mu profile nzire mu kyusa ne bi seke myaka 5 myaka 5 oli mu kogera bya myaka 5 tuli kubupya Ugambye sigenda kogera bya myaka 5 sigenda kogera bya myaka 2 njogera kuchiliwo nabantu abali wana bakufollowinga bali ku live yo bakimanyi Kakati ngubuza na chuka di mbulira Ochuka chuka nze wansobera nze bulira kubuziza na chuka di Nakati wobadde wobadde olabika ne wobadde gulo tisiwo olirero Nabali wana bayinza kunnyonnyola Eka sirusiru Ade mayiko ade abusirusiru bobu weddembe nyale bulandika kwasa mabwasa Zera oba don't abude Mr. Bajo. Bobato inabi akogera vakula yama yogera sebo. Obo bugobanga kobo.